quarter final ogw'empaka za Stanbic Uganda Cup ez'omwaka guno guzzeemu okuzannyibwa olunaku olwaleero n'omupiira wakati wa Sports Club Villa ng'ettunkane Bull FC. Omupiira guno guzannyiddwa ku kisaawe ekyaffe Technical Center Njeru era Bull FC egwangudde Ggoolo 2-1. Ggoolo za Bull FC zitebeddwa Kalimu Ndugwa ne Ibrahimu Nsimbi ng'ate ya Sports Club Villa etebeddwa Saddam Maseruka. We couldn't create chances, and the very few chances we had, we couldn't utilize them. And also, we had very poor deliveries in the crosses. We had so many crosses, but we couldn't utilize them. Ne okuwangula timu ya Villa Ggoolo 2-1, n'abazanyi 10, toyinza butasanyuka. Olina okusanyuka, so kiba kitegeeza nti bye tusomesa, abavubuka bagenda babiyiga. Ate mu mpaka ez'amasomerezo omupiira eziri mu kuzannyibwa mu disitulikiti ye Arua, ttiimu 8 zimaze okuyitamu okwesogga omutendera ogwa ttiimu 16 ogw'empaka zino. London College y'emu ku masomero gano ng'okutuuka ku kino ekubye amugu Ggoolo 2-0 mu mupiira gwayo ogw'ekibinja oguzannyiddwa olwaleero. So nfunye obuvune bw'abantu 5. Era we njogera kati njagala genda mu ddwayo okulaba nga funa engeri abasawo gye banyamba okuzza abantu engulu naye nga neetegese enganga yenna gwe nnaabansanze mu kkubo akatonda ali wamu nange. Ttiimu endala ezimaze okukakasibwa kuliko Royal Giants, Budo SS, Dynamic SS, Mvara SS, St Mary's Kitende n'endala. Kati tusobodde okwalifying okuva mu kibinja, kati tulinayo games endala 5. Ze tugenda okwetegekerera okulaba nga tuziwangula okutuuka ku kigendererwa kyaffe eky'owangula ekikopo kino eky'omwaka guno. Emipiira emirala egizannyiddwa olwaleero, St Andrew Kagwa Gombe High School ekubye St Augustine Rera Ggoolo 5-0, era twogeddeko n'omutendesi wa Gombe n'atubuulira omupiira guno nga bwe gutambudde. Twasuze tuli mu kifo kya 3 naye kati tusese tuze mu kifo kya 2, tuvuzayo omupiira gwaffe gumu era enteekateeka zaffe za kubeera nti tuwangula omupiira ogwo tusobole okubeera nga tuyita mu kibinja ogenda level ey'18. Omutendero gwa ttiimu 16 ogw'empaka zino gugenda kugibwako akawuuwo olunaku olw'enkya. Ate nga tugenzeeko mu muzannyo ogwa judo, ttiimu y'eggwanga lya Kenya esitukidde embwa nnantameggwa.